Munnange bw'atyo mutuku eyakolanga ebyefujjo nga ayimbya abantu endubaale okubaliisa akakanja awamu n'okubasojjanga ku luwonzi oba okubakooza kajiri. Bwe gamba okufuuyira enseenene ku mmindi beeteesa ekyalo kiramba, era bwe beeteesa okuteesa kwabwe okulungi ebyavaamu bye bino. Mutuku eyakolanga effujjo ku bantu nga bw'asanga abantu mu kkuba abakuba bagamba nti tugenda kumufumba mu kitamu ekinene bwe kiti nga mulamu, tumuteeke ku masiga, tuteekemu enku, tuteekeko ennaali, tumwoke atokote nga atunula. Kale nno mutuku bwe batyo baamufumba. Naye abantu baali beekuluumulula nga batambula ne basanga abantu nga bakuŋŋaanye nga buli ajja tayitawo agamba kiki ekiri awo, ndi kitamu kiri mu kufumba mutuku, nti ekiri wali kiri mu kufumba mutuku. Ekyali awo kyali kyewuunyisa. Kale we wava enjogera gye mwogera ennyo ensangi zino abasinga nga temumanyi we kyava, nga oli agamba nti kigenda kufumba mutuku, kigenda kufumba mutuku. Mutuku yali mukozi wa ffujjo nnyo, era mu Buganda eyedda abantu munnange gwe bajjako enjogera eyo. Kati kitegeeza leero bw'okozesa ekyo olga nti ekigenda okuba ku mukolo wali kigenda kufumba mutuku, oba otegeeza mu kigenda kuba kya kyewuunyo nnyo era kigenda kusomboola abantu, kubanga ekifumba mutuku kyali kitamu era kyaleeta abantu bangi nnyo nga buli ayitawo kukuba akyamala baani gwe bafumba, kumbe mutuku gwe bali mu kufumba. We waava enjogera egamba nti kifumba mutuku. Mbaagala nnyo, mwebali kuyiga. Ssaabasajja Kabaka wangaale.